When your time comes, no matter what, the story must go. Bono wirange biragiro bya Mukama Katonda wo byemukutira leero. Mukubire engaleza atukuma omwebaze zikubire waggulu Mukama atukuma ng'omwebaza. Mwebaze Katonda atukuma, mwebaze Mukama atukuma, mwebaze Katonda afa atukuma. Tukukubira engalo Mukama nga tukwebaza. Webale Katonda afa omulungi omwesigwa, webale Katonda afa omulungi ow'ekisa, webale Mukama atukuma ku makya mu ttuntu olw'eggulo n'ekiro, webale Mukama abakama, webale Kabaka abakabaka. Osaanidde okusinzibwa ssebo, osaanidde okugulumizibwa Mukama. Taata tewali alinga gwe, Yesu tewali akufaanana, tewali akwenkana Mukama abakama. Osaanidde Katonda abakatonda, osaanidde omutukuvu abatukuvu, osaanidde gwe yaliwo aliwo era agenda okubeerawo. Osaanidde mukwano gwange, osaanidde kabiite wange, osaanidde engabo yange, osaanidde ekiddukiro kyange. Mwebaze Mukama akukuuma ate nga takuumira mpeera. Webaze Mukama akugabirira ate nga takukyajinga. Webaze Mukama akujanjaba ate nga takuba bbiiru. Webaze Mukama akuteerawo ekisa nga takubuuzizza nti onampaaki. Webaze Katonda omulungi, webaze Kabaka abakabaka, webaze Katonda omulamu, webale Katonda omuyinza ebintu byonna eyatwagala nga tetunnazaalibwa, n'otwagala nga tuzaaliddwa, otwagadde nga tukula, n'otwagala nga tukuze, ne mu bukadde Mukama otwagala. Webale Katonda affe omulungi, mwebaze Kabaka abakabaka eyakwagala nga tonaba kujja ku nsi kuno. Katonda affe mwebaze, mwebaze Kabaka abakabaka, musumba mutawo ategerote ne Katonda njagala nga sinazaalibwa. Yakwagala kubanga Yeremiya 12 Yeremiya 7:8 olw'okutaano nti nakumanya Katonda ateeka bano mu lubuto. Katonda affe atumanya. Ate Yeremiya 12 nti alabira ekigambo kye okukituukiriza. Bw'abanga yatumanya ate ng'atukuuma ng'ate yatuteekawo, kitegeeza nti omukwano gwo mungi era atwagala. Mwebaze, mwebaze Mukama, mwebaze Kabaka abakabaka, mwebaze Katonda omwesigwa, mwebaze Kabaka abakabaka, mwebaze Katonda omulamu. Taata tukwebaza, webale Mukama yatuteekawo, mwebaze Mukama yakuteekawo, nkwebaza Katonda yanteekawo, webale Mukama yatuteekawo, webale Katonda affe omulungi, mwebaze Mukama yakuteekawo ku nsi kuno. Basabira bannyabo maama wo yebale kuzaala wamu ne kitaawo beebale, naye Katonda yakuteekawo. Mwebaze Kabaka abakabaka, mwebaze Katonda yakuteekawo. Awo mu kampani wooli Katonda yakuteekawo, awo mu ofiisi wootudde Katonda yakuteekawo. Teweenyumirizanga noga nti era nze nasoma ebitabo, nze gwolaba nayita, nze gwolaba nyina first class degree. Ne bw'obeera na first class Katonda baba takutaddeewo tosobola kubeerawo. Mwebaze Mukama yakuteekawo, mwebaze Katonda omwesigwa, ye Katonda atuteekawo. Mwebaze Katonda omulamu. Basobola banyabo kutaka kwotudde Katonda yakuteekako, awo wennyini woosula Katonda yakutaddewo. Mwebaze Mukama akuteekawo, mwebaze Kabaka abakabaka. Taata nsiima webale kunteekawo, mwebaze Mukama akuteekawo. Nkwebaza Kabaka abakabaka. Basobola banyabo abantu bangi baagala okubeera wooli naye Katonda gwe yakutaddewo. Nabaali bateekawo naye kati gwoliwo. Mwebaze Mukama akutaddewo, mwebaze Kabaka abakabaka. Mwebaze Mukama, mwebaze Katonda omwesigwa. Basabana banyabo tumwebaze Mukama. Ne bw'obeera oyera ku lujja, oyera luguudo, awo Katonda yakutadde. Waliwo agandi kale singa nfunye ogw'okwera oluguudo. Ne bw'obeera okola ku toilet, weebaze Mukama yakutaddewo. Olaga nti Mukama singa nange nfuna gwe nkola, kale ne nkola awo ku toilet nga bwe nnyambako abajja naye nga nyina kye nkola. Katonda yakutaddewo. Mwebaze Katonda omwesigwa. Ofumba mmere, otambuza mmere, oli dureva wa mmere, oli kinyozi, osala nviiri, osindika kigaali, oluwa bodaboda, oluwa takisi, ovuga tulera, ovuga kikyonna kyokola Katonda yakutaddewo. Mwebaze Katonda omwesigwa. Abayoyoota emitwe, abakola mu zisipa, emirimu gyammwe si mwangu naye Katonda yakutaddewo. Anaakuteekako ekisa, anaakukuuma Mukama.
mwebaze kabaka mwebaze katonda tuteekawo mwebaze kabaka nkwebaza mukama eyanteekawo mu ggwanga lino weebale katono muyinza ebintu byonna nkwebaza katonda omunamu omulembe guno mukama yagukutaddemu mwebaze mukama akutadde mu kanisa eno toli wano kubanga sitaani akugambe nti jangu katonda yakutadde wano basabala manyabo teri muntu yakeera n'asindika omuntu agende ku kyaki nga takkirizayo mu kyaki eyo omuntu n'akeera nga ndigenda ku kyaki egindi nga neetagikiririzaamu omuntu akusindika ewantu ng'awulira waliwo kiweetaaga kati oli wano lwa katonda you are here because of a divine connection you are here on a divine appointment I am here on a divine appointment Mnyelesoma na katonda omunamu we are here for divine cause mugambe mukama nkwebaza webale katonda bakatonda webale kabaka nkwebaza omusumba omulungi webale ssebo mutukuvu webale mukama omwesigwa nkwebaza mukama atusitula webale mukama atuyimusa webale olwa wiiki empya webale olw'ekiza ekipya webale olw'amaanyi amapya mwebaze mukama olw'omukono gwe ogutampawadde ogw'amaanyi ogukola ebinene omukono gwa mukama oguntampawadde ogukola ebikulu mwebaze katonda omwesigwa oyina woova oyina woolaga oyina wooli naye ogenda kuseetuka ogende ku ddaala eriddako mwebaze mukama olwawo wooli mwebaze mukama olw'ekyo ky'oli mukama nkwebaza kino kyendi abadde ggwe n'ekyo kye ŋŋenda okubeera yeggwe mukama kabaka mukama sirina kyendi lwa maanyi gange sirina kyendi lwa magezi gange sirina kyendi lwa misomo gyange sirina kyendi lwa bazadde bange kino kyendi mukama lwakuba ggwe yimusa emikono gy'omwebaza olw'ekyo ky'oli oli ky'oli lwa mukama engalo n'eddoboozi ebimwebaza kule kino kye tuli mukama nkwebaza webale wano wontadde webale kino ky'onfudde mukama manyi ng'ebirungi bijja manyi ng'ebirungi oleeta manyi ng'ebyamaanyi oleeta manyi ng'ebikulu ogenda kuleeta nkwebaza mukama olwa kino mwebaze mukama olw'ekyo mwebaze kabaka ekyo ky'oli kisimire mukama olina omukosa olina akagoye kotadde ku mubiri toyita bwereere abalala talina nakyakwambala bw'ateekako by'ataddeko ateekako nziina naye newankubadde oteekako nziina oli munamu enziina zigenda ku mubiri omulamu zigenda ku muntu omulamu enziina ne bwe ziba zigenze ku muntu kale ne bw'obeera olina ezinekanekana ng'ozitadde ku mulambo zigasa ki ku mulambo ezinekanekana ku mulambo ziba zikyagasa ki kale koyambala enziina naye ng'obulamu bukyaliwo engoye ennungi zinajja mwebaze kabaka kati tulina kyakulya naye nga wooli twebaza mukama kubanga ng'omulamu gwatalina kyakulya omulambo ne bwe guba n'ebyokulya tani namba ate guno abikozesa ki webaze katonda mwesigwa webaze kabaka mwebaze katonda omulamu taata nkwebaza webale kabaka webale katonda omulamu webale katonda atukola obulungi yimuka ku bigere by'emikono gigene waggulu tumukubira engalo n'eddoboozi ebya waggulu nga tumugamba mukama webale kino kye tuli obadde gwe mukama nkwebaza ku lwa kino kyendi webale ku lwa kino kyentuuseeko webale mukama wano wontadde webale kabaka lino eddaala mukama saalisuubira lino eddaala mukama saalirowooza naye n'omulaba wange nga talinjagaliza webale kabaka wano ontuusiza mukama webale ontuusiza wano mukama webale ontadde wano mukama webale ne bw'oba olina edduuka ng'otunda ennyaanya emu otunda entula emu olinamu akabokisi kegundi kebibiri kikamu olinamu kakatoni komunyu kamu ye kakatoni olinamu busaketi bubiri katonda nga baala omunamu agenda kuwa omukisa kubanga yagamba nti anawanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe kabonero akalaga nti olinawo emirimu gy'emikono egyetaaga okuwa omukisa mwebaze katonda mwesigwa kabaka ssebo abasajja n'abakazi abakwebaza bagamba nti webale basebo ne banyabo bw'oba tosobola kusiima lwako akatono k'olina n'ebinene bwe binajja tojja kusiima bw'oba tosobola kwebaza olwako akatono akaliwo bw'anaakwa ebinene bw'anaasobola okwebaza omuntu takulimbanga nti nindaako bwe ndifuna sente ndikuwa bw'aba tasobodde kuwa ku katono k'alina ne bw'alifuna ebingi talikujjukira mwebaze katono mwesigwa mwebaze kabaka mwebaze katono omulamu ekyo ky'olina ky'oba omwebaliza ebingi bwe binajja onaamwebaza tetuyinza kukkiriza nti bw'olifuna ebingi bw'olyebaza mukama tosobodde kwebaza mukama ng'osobola okutambula bw'oli mwebaza ng'ovuga motoka webaze katono mwesigwa webaze kabaka mugambe mukama nsiima webale katonda wange webale kabiita wange webale olw'obulamu bwempiseemu webale wano wentuuse neeyo gyendaga mukama nkwebaza webale nakuwanga ekitiibwa nayimusanga erinnya lya mukama wakati mu kibiina eky'abantu abangi nakwogerangako katonda wange nakuyimusanga mukama wange katonda nkoma ku makya katonda nkoma
omutuntu ye gwankuuma olw'eggulu onkuuma ekiro mukama nga simanyina biri ku nsi nga neebase mpumudde mukama n'obeerawo webale mukama katonda nge webale olwa security webale olw'obukuumi security yo mukama eri taiti webale kabaka onkuuma ebiyenje byanditambudde mpolampola ne biyingira mu nnyindo oba oli awo n'obuukawuka bandintambudde mugenda okuwulira nga buyingidde mu nnyindo kubanga omumwa ngumbako naye ate ennyindo ogyo sirina bwenjumba naye buuka tebinyingirangamu webale kabaka webaze katonda mwesigwa basabana banyabo tulina obukuumi obutalinaayina tulina security etalinaayina ate nga tetugisasula abakuumi b'ensi boolabanga bakutte emundu nabo bebaka atuuka kiseera obusajja ne bumusalako ne buggalawo amaduuka ne buggala enzigi ne bumukuba ekigo katonda yakukuuma webale kabaka webaze katonda mwesigwa webaze kabaka abaganda bagamba nti otulo tetumanya alirira nnyina nga maama waafudde abeeraawo naye eyo matumbi budde otulo ne tumutwala n'okulaba ng'abongoose ng'agudde eri bwekityo n'abakuumi nabo babaako akaseera bwe babuulira nga otulo tubakutte kuti ng'otulo tubatwala nga tubatwalagana neyewunzikamuko naye katonda teyewunzikamu mwebaze kabaka bayibuli emwogerako mu Zabbuli 121 nti akuuma Isirayiri teyeebaka tabongoota mwebaze katonda mwesigwa mwebaze kabaka mwebaze atebaka mwebaze atabongoota mwebaze katonda omunamu mwebaze atebaka katonda atabongoota webale kabaka kwe kusaasira ku ayi mukama fe obutamalwawo ekisa kyo kiba kijja buli nkya webale ku lw'ekisa kya leero webale ku lw'ekisa ky'olunaku lwa leero mwebaze mukama lw'ekisa kya leero ekisa kya mukama kiba kijja buli nkya olwaleero luliko ekisa ekipya webale katonda mwesigwa olunaku nga buli lulupya era luliko ekisa ekipya olunaku nga bwe lulupya era luliko omukisa omupya olunaku nga bwe luli lupya luliko opportunity empya mwebaze kabaka mwebaze katonda omunamu nkwebaza mukama abakama oyinza okuba olina kyoyitamu mwannyinaze oyinza okuba olina kyoyitamu mugane wange maama olina kyoyitamu taata olina kyoyitamu naye twebaze mukama kubanga ekisa kya mukama ekipya ekyaleero kigenda kujjawo embeera gy'oyitamu kigenda kujjawo ebizibu by'olaba kigenda kujjawo ennaku ekuli maaso munyereza omwana katonda omunamu tokaabanga ng'ebizibu kulumbye tokaabanga ng'ennaku ekulumbye tukabanga amaziga nga wegali basebarwanyabo ofunangamu akaseera n'ogamba mukama nkwebaza kubanga ogenda kumpisa mu mbeera nkwebaza kubanga ogenda kunkolera ebinene nkwebaza kubanga ogenda kunkolera ebikulu damu amaanyi guma omwoyo katonda akumanyi katonda akulaba embeera gy'oyitemu agiraba abalabe b'omukama abalaba ebikulumba mukama abiraba ebikwesimba mukama abiraba amaaso ga mukama si mazibe okutu kwa mukama tekugadde omukono gwa mukama teguyimpawadde katonda waali okola ebyekisa emusa emikono omwebaze mugambe mukama manyi ng'oli nange mugambe kabaka manyi ng'oli nange wesangamu amaanyi nga tolina kuzzaamu maanyi ositukanga ku bigere ebyo n'ogamba mukama ndi mu maaso go gwe gwayimusa abaavu ye gwasitula abanaku okubajja ku lubungu nange mukama nsitula yimusa emikono gyo mu bbanga ng'oyimiridde ku bigere ebyo gamba nti ayi yesu ye gwanyimusa ye gwansitula ye gwanzija ku lubungu ye gwanzija ku mabbali g'ekkubo ye gwantwala mu bifo ebigazi ye gwankubira abalabe ye gwampa omukisa sirina katonda mulala ye gwe katonda wange essuubi lyange liririmu ye gwe essuubi lyange n'amaanyi gange sigasena walala ngasena muggo mukama era omukwano gwe nnina atalina alina asinga byonna ye gwe mukama wange yesu bingi byempitamu nemanyi ng'obiraba bingi byempitamu nemanyi ng'obimanyi ayi katonda wange njagala okutwala omukisa guno okukwebaza ebintu ebyo byandinzise abalabe bandimazeewo abanjogerera bandimpangudde ayi mukama sina kye nali nkusasudde sikwatanga ku kyeke nengisayininga nenkugamba nti mukama eno ey'omuka gwe ngenda okussa wiiki eno era sisayininga nkovooca yonna nga ekiryalinga obulamu bwenfuna ayi yesu naakuwaaki ye mukama njogere ki nekkiriza ebigambo byange bino ebitonotono ebiva ku ntobo y'omutima gwange ebikulaga nti nsiima neyanziza ssebo neyanziza mukama webale kumbeerera katonda atalya nguzi webale kumbeerera katonda atabeera corrupted webale kumbeerera katonda atasosola
atanjirega atanyoma atampisa mu maaso ebigambo tandika byogera n'engalo bobo zigasseko kirungi yogera ebigambo mu maaso ga Mukama basemale bannyabo Katonda akira byonna era akira bonna wezangamu amaanyi maaso ga Mukama bw'owulira ng'onafuusitukangako ku bigere n'otambulatambula awo n'omugamba Mukama webale webale mukwano gwange webale kumbeererawo ssebo webale kumpa kisa webale kumpa maanyi basebo ne bannyabo Mukama mulungi nnyo ye Katonda atutemere kubo tokiyita ekyanga okubeera omunamu tokiyita ekyanga okubeera n'ebigere bw'obeera n'ebigere ne bikulema okunyiririrako waliwo ali waggulu ali mu ddwaliro ng'ebigere babiwanise bw'awulira njogera kale singa naye mbadde nsobola ebigere byange bisobola okuyimirira nayimirira nange sinandiyimiriddeko nenkubira Mukama engalo nanditambuddetambuddemu bw'obeera n'ebigere n'otuula n'ogamba bannange sirina kyakwebaliza n'ebizibu bindi bubi ebizibu tebirina kye bisobola kujjako wabula ate singa omala n'obigulumiza biba bikututte taata tweyanzizza tweyanzeege webale kabaka webale omusumba omulungi webale maanyi gaffe Mukama otubeeredde Katonda otubeeredde omulamuzi otubeeredde omusawo otubeeredde akawuntanti otubeeredde siponsa otubeeredde omujanjabi otubeeredde taata otubeeredde maama otubeeredde oluganda otubeeredde byonna mu byonna Mukama otubeeredde omukwana atabulawo webale Mukama kumbeera ku lusegere okusinga mukyala wange webale kumbeera ku lusegere okusinga bazadde bange webale kumbeera ku lusegere okusinga abaana bange webale kumbeera ku lusegere okusinga ababosi bange webale kumbeera ku lusegere okusinga abantu bano mikwano gyange bompadde webale kumbeera ku lusegere okusinga abakulembeze bange webale kumbeera ku lusegere ebaze Mukama akubadde ku lusegere era akuli ku lusegere basebero bannyabo Katonda akuli kumpi okusinga mikwano gyo Katonda akuli kumpi okusinga boyfriend oyo agamba nti I can't sleep without you I can't sleep I can't even eat if I don't see I can't eat iwa alimba nemwebaze Mukama akuli okumpi mwebaze kabaka akuli kumpi Mukama mwebaze Mukama kubanga akuli kumpi mwebaze kabaka abantu bakulimba limba byagera sibi abategeeza ne Katonda talimbalimba mugambe Mukama webale Mukama ndi okumpi webale kabaka ondi kumpi Mukama okusinga byonna ondi kumpi kabaka olowooza nti omukumi wakubeera kumpi awo kubanga wobeera wabeera wa kakuli kumpi kusinga Katonda akuli kumpi webale kusasula bamundu afuna abemundu bangi olina n'emmotoka ekugulire kubo basabana bannyabo omuzimu nga gwaze okujja mu mumiro sitaani nga yakulumbye abasirikale n'emundu zaabwe babeerawo nga bakanudde amaaso naye nga ebikulumbye tebireekana maaso gagwa mu ttaka ani akwata emundu n'akuba ekiteega nga kiza okuba omuntu ani akwata emundu oba kale akasaale bizoga nti emundu ebeera ne kasaale kasobola okukifumita ani akwata akasaale nakuba ejjini nga liza okukwata omuntu ne mugambe Mukama webale kabaka webale Mukama ndi okumpi webale kabaka yekambuuza ekibuuzo abakumi abo abakuli okumpi ogenda mu toilet babaayo kale tulabanga mu toilet ne Katonda abaayo nakuuma omukumi akuma bweru wa toilet gwe n'oyingira akasenge n'okola emirimu Katonda nga bw'akuuma mwebaze Mukama akukuuma mwebaze kabaka mwebaze Katonda omunamu akuli kumpi Mukama mwebaze akuli okumpi mwebaze Mukama akuli okumpi okusinga abalala webale Mukama ondi kumpi okukira abalala webale Mukama abakama ondi kumpi okusinga byonna ondi kumpi Mukama okusinga bonna webale kabaka webale Mukama Katonda wange webale kabaka webale ssebo omutukuvu webale ssebo omwesigwa webale Katonda w'ekisa webale kabaka webale nanyini buyinza webale nanyini kitiibwa webale empologoma ya Yuda webale ekikolo kya Yese webale olwazi olw'edda n'edda webale Katonda omwesigwa webale Katonda w'ekisa webale Katonda omwenkanya webale Katonda atanyooma webale Katonda atajerega webale Katonda atabuuza bibuuzo basema ne bannyabo alina ssente n'atalina webaze Mukama ebya Mukama tebigula ssente webaze Katonda omunamu ye Katonda abikuwadde basema ne bannyabo mwebaze Mukama Katonda nge nkwebaza webale Mukama webale kabaka ekino ekintu kye bayita bulamu material teri ayina material gye bayita bulamu
basabira banyabo abantu batuusa ebintu tewali atuusa item nga bagitabulamu teri atuusa materials abantu baleeta ebintu babijja amawanga gonna n'osanga ne betasuubira nti babisuubula nga babisuubula abantu basuubula ebintu ebya buli ngeri naye teri asuubula material oba product gye bayitabulamu ekyo katonda yakirina basabira banyabo tumwebaze mukama olwa product etasuubula wantu wonna the product called life. That product, that material, that product, that item called life. It is not in any shop. It is not in any supermarket. That material, that item called life. It is not in any hospital, not even a referral. What is there? It is called treatment, but not life. And the doctors, what they do the treatment. The healing is of God. Mwebaze mukama katonda bakatonda. Mwebaze kabaka. Mwebaze abeerawo. Mwebaze katonda bakatonda. Webale mukama wange. Webale omuyinza ebintu byonna. Nsimanyira nsimira ddala mu linnya erya Yesu. Mpanike emikono gyange wanike emikono gyo. Gamba nti ayi mukama oluvannyuma lw'okwebaza kati njagala okukwasa wiiki yange. Njagala okukwasa puroguramu zange. Njagala okukwasa enteekateeka zange. Nyina bingi bye neetaaga, nyina bingi bye ngobako era mu wiiki eno mukama nyina mu meetings nkwegalidde mukama mu meetings za wiiki eno nsaba tugende ffenna nsaba tutule ffenna nsaba tudisikasinge ffenna bye tugenda okuteesa ayi mukama gwoba oteesa okuyita mu nzi ompe ekisinga obulungi onzigire ekisinga obulungi buli kye neetaaga nsaba nkiweebwe buli kye njagala nsaba nkifune ayi mukama abamu bengendamu gwe gusooka okubasisinkana sibalabangako sibamanyi mukama naye oli katonda akebera emitima bonna obamanyi mukama saagala byakunfiiriza saagala kufiirizibwa saagala kufiirwa saagala kunfera saagala kunyonoona ayi mukama ontaddeko ekisa nebyompadde obimpadde nsaba nyongereko bongerwa saagala kugibwako saagala kutoolebwako nsaba onyongereko mukama nsaba onkulembere wiiki eno ne bengenda okukola mukama obirabisa omukisa bwe nyingira mukama mbeere n'omukisa nga nfuluma mukama mbeere n'omukisa buli kyenkwatako okirabisa omukisa ayi katonda wange nsabayo connections abantu abalina besirina abantu amanyi besimanyi wiiki eno mukama oba nsagulire oba nsembereze oba ndeetere oyogere nabo kwata ku mitima gyabwe ebintu binneetaaga taata bo babirina naye sisobola bibasaba kubanga siri beega siri musabiriza naye bw'onooyogera nabo nga bwe wakikola mukama n'oyogera n'abasajja abagezigezi ng'okimanyi Yusufu talina feeza talina zaabu n'oyogera n'abasajja abagezigezi n'obagamba bagende banoonya omwana ate ng'omwana alina Yusufu essente ne zijja ebyobugagga ne bijja bwe wamutuma ku assignment y'okutwala omwana e Misiri ng'ebikola weebiri nange mukama abantu abo taata abalina besirina abanyi byesimanyi mukama yogera nabo ku lwange kwata ku mitima gyabwe bayibuli egamba nti emitima gy'abakabaka giri mu mikono gyo ng'emigabo gidde eno ne gidde eri bw'otyo n'emitima gy'abantu osobola ogikyusa ayi mukama kyusa emitima gy'abantu abalina besirina banzikanye nange bakanye nange tukwatagane tukolagane tukole ebigenda maaso mukama taata kubanga omuntu akolagana n'abantu era bye tukola tubikola n'abantu era nga tubikolera bantu yadde abantu balina ebisolo naye ekisolo tekijja kujja kugula item era nanyini kisolo yagula ebintu enkolagana erebekati w'abantu n'abantu nsaba mukama ompe enkolagana ennungi n'abantu abalungi ompe enkolagana ennungi n'abantu abalungi bwe mbanga nyinamu ensonga oba busungu oba kutunula bubi oba buteeyonja oba ntambula yange oba kintu kyoba ki ekyandingobyeko abantu mukama nyamba onyambe wiiki eno mukama ebyo byonna biwangule njagala onzigulewo enzigi otambule nange mukama ogende nange buli gye ŋŋenda
mukama nkukwasa wiki yange mukwase wiki omenyera mukama yogera ebigambo saagala kuteeka bigambo mukama bwe mba nkuwadde example kati otandikiraawo zimbira okwo mu linnya lya yesu saba essaala mu linnya lya yesu. I have given a skeleton of how you should pray. Now pray in the mighty name of Jesus. I don't want to impart words in you, but speak to God according to the framework I've seen and speak to him. Tell him whatever you want him to do for you. Commit your work before God. Commit your programs in the hands of God. Put every program you have before him in the mighty name of Jesus. I pray that he goes with you. I pray that he seconds you. I pray that he contacts those people you want to contact before you contact them. I pray that he goes before you to speak to those people whom you're going to speak to. Before you speak to them, the Lord will be speaking to them before you. I pray that God answers all the questions you've been having in the mighty name of Jesus. This week, I pray that you get connections you've never had. I pray that you get people you've been thinking about, but you don't know how you get to them. I pray that God brings them closer to you. I pray that God touches their hearts to give you whatever you want before even you beg for them, before even ask for it from them. I pray that God speaks to them on your behalf. I pray that God becomes your spokesperson. I pray that God speaks for you before those people. In the mighty name of Jesus. My master is a spokesperson. He spoke to many, many people in the Bible. I pray that speaks to people. He speaks to them. He speaks to them. He touches them. He convicts them. In the mighty name of Jesus. Ngatona batuukako abantu abo bogenda otuukako. Nsaba Katonda yababa kutuukirako. Nsaba Katonda yagenda n'abantu abo bogenda okwogera nabo wiiki eno. Nsaba Katonda abakwateko emikono nga tugiwanise eri Katonda omwogezi. Nsaba ayogere n'abantu akubeerera akamwa ayogere n'abantu bo abantu bogenda okwogera nabo. Nsaba Katonda atuule mu meeting gy'ogenda okutuulamu babuuze nti ono yayogera kubanga Yusufu bwe yali mu meeting ne Katikkiro bwe yali mu meeting ne Kabaka Faraawo kugamba babuuza nti naye ono ayogera kekana kabadde akasibe ng'amagezi Yusufu g'akozesa nga mazibu nnyo nga gasika kyawagulu nnyo. Nsaba Katonda nawe kyabakolera bwe kityo bwe kyali nga Dawudi asinkanye Sawulo yayogera ebigambo nga Sawulo yeebuuza paka n'abuuza ati naye kanaakana ani akazaala. Nsaba Katonda omwesigwa agende mu miitingi gy'ogenda okugenda ayogere n'abantu abo bogenda okutuulamu nga gw'oyogera naye nga Katonda yayogera ng'akamwa ako kekenyeenya era ng'ebigambo biva mu kamwa naye nga Katonda yayogera okuyita mugwe munyera mukama. Taata nange neewaayo nze njogera ennaku 365 nsaba akamwa ako mukama ngekabeera akamwa kange teeka ebigambo bye mu kamwa kange nga njogera n'abantu bo abali wano n'abali emitala mayanja. Nkwebaza mukama nze era ekimuluka kya kasasiro ompadde omuzindaalo gw'ensi yonna nenjogera n'abantu bonna mu nsi yonna mukama. Ebigambo byo byagala okwogera n'abantu bo biteeka mu kamwa kange. Essaala gyagala etuuke ku bantu bo giteeka mu kamwa kange mukama. Mbeera ekibyakyo mbeera evveeso yo mukama. Taata nga njogera oyogere n'emitima gy'abantu mukama nga nsaba essaala yo mukama egwe ku bizibu by'abantu mukama balabe nga bivuddewo ennaku balabe nga ebula balabe nga amaziga gaggwawo balabe nga ebizibu bigenda balabe nga omukisa guyingira munyira esoma na Katonda omunamu. Bwe nsaba essaala mukama abantu bo bagifunemu. Bwe nsaba essaala mukama abantu bo ebakolere. Bwe nsaba essaala mukama abalokole n'abatali balokole bagitolemu obujulizi munyira mukama. Taata nkwegalidde gwe yammanya nga sinakumanya n'abakazi bano bamanyi n'abasajja bano bamanyi mukama. Nkukwasa olugendo lwange nkukwasa wiiki yange ennaku zonna nzikwasa. Mpanika emikono gyange eri eggulu nga nsaba obugabirizi bw'eggulu. Mpanika emikono gyange eri eggulu nga nsaba supply y'eggulu. Mpanika emikono gyange eri eggulu nga nsaba connection z'eggulu. Mpanika emikono gyange eri eggulu nga nsaba emikwano egy'eggulu. Mpanika emikono gyange eri eggulu nga nsaba obukumi bw'eggulu. Imusa emikono gyo bw'oba osobola okuyimirira nkwegalira yimirira. Imusa emikono gyo eri eggulu oyogere ne Katonda omugambe byonna. Amaanyi tegasobola kukuggwamu ng'okyali n'amaanyi. Omulwadde yekka ne bw'oba mulwadde weekakabe weyoleyoole amaanyi n'ekisawo ebiri okukuzaamu amaanyi munyira mukama. Imusa emikono gyo yogera ne Katonda abeera mu ggulu akuweereza connection z'eggulu akukonekitinge. Obanga gavumenti erina kye bayita advance team neweereza advance team mu kifo kyegenda esoosa advance team nejja nekola ranking n'ebirala byonna egenda ogenda okulaba omukulu ng'atuuse nga tiimu golooza eyo gy'olabye ng'etuuka mbu yeetuuse
kumbe abantu batuukatuuka dda emyezi ng'ebiri esatu emabega nga bajja mu kitundu naye nga baali part of these ones naye nga they came before, they came in advance. That's why it's called an advance team. Nsaba Katonda akuweereza divine advance team etuuke gy'ogenda ogenda okutuuka nga babimaliriza, ogenda okutuuka nga baterezeza, oba nga waliwo obuzimuzimu oba ndibadde beekarakasiza ogenda oteeka edduuka. Katonda asindike heavenly advance team ekole clearing eyo kyekyo bonna bamalayika mbamanyi baweereza baberegama nti bamalayika gyemeye gituweereza. Nsaba Katonda asindike advance team y'eggulu etuuka awo ogenda ogenda abagenda okulinnya ennyonyi, ogenda China, ogenda Italy, ogenda Turkey, ogenda mu America, yonna gy'ogenda nsaba heavenly advance team esookeyo ekiryalinge byonna. Ogenda mu Bawarabu, Katonda asoose advance team bwe balabanga obusajja gw'obadde ogenda okukola oba omukazi, ennyumba mw'obadde ogenda okukola bwe balabanga si batuufu, advance team esooseyo esooka ekola enkyukakyuka. Ogenda okulaba nga bagamba nti ono abadde agenda okutwala ekyusiza, kumbe Katonda yasindise advance team ne balabanga omuntu gy'obadde ogenda si mwangu nga tomusobole. Kati Katonda akole enteekateeka ekutwala eri omuntu omutuufu, emussa emikono gy'eri eggulu. Nsaba Katonda omuyinza ebintu byonna. Bayibuli egamba nti ebyensi ebyegeriza ebyomugulu Katonda nga bali omulamu ebintu bino betulaba bano kabaka abantu nga bagenda okujja nga bannaabwe batuusewo dda before. Nsaba Katonda omulamu abaana bano gye bagenda mbayise baana kubanga Bayibuli esomesa Yokaana 12 nti ffenna abakusembeza watuwa obuyinza ofuuka baana ba Katonda. Mu baana ba Katonda temuli bazzukulu. Katonda talina bazzukulu. Ne bw'obeera oli mukulu ng'oli jjajjange kati maaso ga Mukama toli muzzukulu, oli mwana we. Taata abaana bo bano nga nange mwendi mbateeka maaso go munyera Mukama. Tiimu y'eggulu etusookeyo, tiimu y'eggulu egende, tiimu y'eggulu egende ekiryalinge, tiimu y'eggulu etambule okutuuka wonna omukazi ono agenda okutambulira. Wiikendi okubeerera ey'enjawulo mu wiiki zonna. Katonda asookeyo asagule, asookeyo atereeze, asindike gyeri abamalayika, asindike gyeri abamalayika okutereeza byonna, okugyawo buli mutego gwonna na buli muzizuko gwonna. Ofiisi gye baakakuwa ogenda okugiyingira nga bamalayika bayiseeyiseeyo dda ne bateguula amalogo gonna. Ennyumba gy'ogenda okuyingira wagizimba naye bulijjo bateekamu amalogo, otuuka okugiyingira ng'ennyumba yo bamalayika baakiryalinze dda buli kyokola nga bakyokeza omuliro. Ettaka ly'ogenda okugula yadde batenda nti akafo kabi nnyo, akafo kakyamu nnyo, kajjudde abalogo era abantu ab'emitima emibi. Nsindika advance team ey'eggulu ekiryalinga buli kakyasiya, ekiryalinga buli kakica, ekiryalinga buli kantu konna akali awo ogenda okugula. Onaatuuka okugulawo nga gwe wali kiriya. Munnyira esoma n'Akatonda omulamu. Nsindika amaanyi ga Katonda gakusookeyo ku mudaala gwo. Nsindika amaanyi ga Katonda gakusookeyo mu ofiisi yo. Nsindika amaanyi ga Katonda gakusookeyo awo opaakinga ku stage gwa booda. Nsindika amaanyi ga Katonda gakusookeyo ku steering gwavuga takisi. Amaanyi ga Katonda ne ttiimu y'eggulu esookeyo. Munnyira esoma n'Akatonda omulamu. Ennyonyi mw'onaatuula, abantu b'onaatuula nabo bakubeerere connection ennene. Munnyira esoma n'Akatonda omulamu. Abantu b'ogenda okusaavinga twakola mu hoteri oba ku saluuni, abantu boogenda okolako bakubeerere connection ennene. Munnyira esoma n'Akatonda omulamu. Katonda akukonekitinge, akuwa ekisa, akuwa amagezi, akuwa okuganja, akuwa amaanyi, oveemu omuntu gwe batalootako omwe. Munnyira Yesu, oveemu omuntu gwe batalowooza. Abakujerega olwaleero bejjusa lwaki bakujerega, abakujooga leero bali ejjusa lwaki bakujooga, abatakulabawo leero ebiro bituuke nga bejjusa lwaki tebakulabangawo. Katonda akugyemu omuntu naawe gotalootangako. Katonda akugyemu omusajja naawe gotalootangako. Katonda akugyemu omukazi naawe gotalootangako. Bazadde bo beewuunye balowooze nti oba si gwe gwe bazaala naye bakitegere nga gwe gwe bazaala. Katonda nga bali omulamu akolebe ekisa mu bulamu bwo. Nkusabira wiiki ejjudde amaanyi, nkusabira wiiki ejjudde omukisa, nkusabira wiiki ejjudde obugagga, nkusabira wiiki ejjudde connections mu nnya erya Yesu. Nkusabira miracle shake, omusajja ow'ekikofiira ayina kye bayita handshake. Nkusabira miracle shake mu nnya erya Yesu. Katonda nga bali omulamu. Abantu b'osisinkana bakuwa emikono naye nga gya miracle. Abantu b'osisinkana bakwate mu ngalo naye nga ngeri ya kyamagero. Wabeere wakukubira essimu ng'essimu butuufu obulamu bwe butereeza. Wabeere ogw'osisinkana obulamu bwo bukole kye bayita U-turn, from poverty to riches,
from sickness to being alive, from being poor to being rich, wealthy, in the mighty name of Jesus. Katonda agende before you. I pray that God before you to make all the crooked places straight. I pray that God before you, God to go before you to put all the mountains down. I pray that God goes before you to clear all the valleys, make them full for you in the mighty name of Jesus. Katonda akunyonyogere n'ekyamagero akusese enseko zotasekangako. Akunyonyogere n'ekyamagero tukulabeko ng'eri atuunanga ekimuluka ky'entalo. Otunula smile onjereere. Otunula miracle onjereere. I pray for a miracle looking mulinnya Yesu omwana akatono. Nsaba buli akutunulira nga yuluka miracle. Nsaba buli akulaba nga yuluka miracle mu nnya lya Yesu. Tusisinkane gwena that miracle smile, that miracle looking, that miracle appearance mu linnya lya Yesu. Kikubeeko in Jesus' name. Amina. Imuse mikono gyo tusabe sala ya dadi. Kitaffe ali mu ggulu erinnya lye tukuzibwe obwakabaka bubuje byoyagala bikolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Otwemere affe ya leero otusonyiwe ebibi byaffe naffe osonyiwa abatukola obubi totwala mu kukemebwa naye twokole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Zikubire waggulu ng'omwebaza, zikubire mu ngalo ng'omwebaza, zikubire mu ngalo ng'omwebaza. Zikubire waggulu ng'omwebaza, zikubire waggulu ng'omwebaza. Put up your hands again. We pray the Lord's Prayer in English. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom, the power, and the glory forever. Amen. Come on, give him my hands of praise. Give him all the praises and the glory in Jesus' name. Oh, hallelujah. Nga tonaba kutuula nga bwogenda otuula mu kyamagero kyukira abantu basatu akuli ku left ne ku right ne maaso ow'emabega muleke. Owo akuli mu left ne ku right ne maaso obagambe, this is my week for divine connections. This is my week for divine connections. This is my week for divine connections. Bagambe no ye wiki yange eya connection ezebyabwa Katonda. Divine connections. A week for divine connections. Basabana banyaba amawulire amalungi gendese gegano. Eno ye wiki yo okukwe okusisinkana abantu nga babwa Katonda. Eno ye wiki yo okufuna ebintu nga byabwa Katonda. A week for divine connections. Boboy na wandika diwandike. A week for divine connections. Katonda agenda kuleta abantu nga babwa Katonda mu bulamu bwo. Katonda agenda kuleta ebintu oba masimu oba email oba bagenda kuandika baluwa oba omuntu agenda kwesitukira naye kyogenda okufuna kigenda kubeera kya bwa Katonda oli kyayita divine connections. Divine. It is going to be a divine appointment. The appointment you are going for, it is going to be a divine appointment. The meeting you are going for, it's going to be a divine meeting. The journey you are going to travel, it's going to be a divine journey. Basamara banyabo. Ebintu byogenda okukola weekend bigenda kubeera divine. Ogenda mu interview, it is going to be a divine interview. Buli kyogenda okukola olwaleero kiteekako hashtag divine. Buli kyogenda okubeeramu olwaleero genda ne mind ng'okimanyi nti kyogendamu you are going for a divine activity, a divine assignment. Divine ntegeeza ekyobwa Katonda. Ogenda mu meeting ey'obwa Katonda. Ogenda mu interview ey'obwa Katonda. Naawe agenda okuzaala akaana wulira ogenda okuzaala ok'obwa Katonda. A divine birth.
ogenda kuzaala mu ngeri etali ya bulijjo bakusala abakukinjaga luno ogenda kutuuka obagaye nti nteekawo akaana musaage nti yingira wano dakiika emu bbiri pyu nga kali wali bakukoleko fulume oba oyagala ojje tukaweeyo oba onaakaleeta sande ejja katonda agenda kukukolera in a divine way kino tokirootangako naye bwe kityo kigenda okubeera when things are done in a divine way you don't hustle. When things are done in a divine way, you don't put in much effort. When things are done in a divine way, you get them even when you don't have any coin. When things are done in a divine way, you get them when you even don't deserve them. When things are done in a divine way, you get more than what you expect. Pastor Namanya munanjogeza oluzungu lwesetegekedde. Ebintu bibeeranga bya Bwakatonda ofuna ebitakusaanira. Ebintu bibeeranga bya Katonda ofuna bye batakulowooleza. Era bwe bibanga bya Bwakatonda ofuna okusinga ne bwe badde osuubira. Ebintu nga bya Bwakatonda obifunira abalala ebibabulira. When others lack, those who are in a divine move, they get abundance. Ebintu nga tebiriiwo abantu abali ku programu obwa Katonda bafuna okusinga ne bebeetaaga. Bw'obanga programu yo ya bwa Katonda ofuna omulimu niwe bagambye abalala nti omulimu teguliiwo. Basema ne bannyabo bw'oba otambula wiiki eno manya nti otambulira mafuta n'ekisa ekitali kya bulijjo. Toddamu kutambula nga bw'obadde otambula. Bulijjo obadde otambula bbira mu mpango kubanga ogamba kaŋŋendeko wali ndabe kandabe kangende ngezeeko. This time you are not going to try. You are going to possess. Am I speaking to somebody in the house? This time you are not going to gamble things. You are going to possess things. Write it down. It is not a week to gamble here and there. It is a week to possess. It is a week to obtain. It is a week to receive. Togenda kubanga ogezaako nowali kangezeeko kino ndabe. You are not going to press very many buttons. The week you've entered into, you are going to take it. You are going to gain it. You are going to obtain it. You are going to receive it because you believe in a divine way. When God is moving with you, He directs you to the exact place. Katonda babanga yakulembedde, God is not a gambler. No. He knows the exact target. That is why when David was confronting Goliath, he did not hit here and there, and then he hit it. He hit it once and for all. Daudi bali akuba Goliath, tiyasooka kuba eri asooka nerikuba eri, n'eryokuba nerikuba eri. Yakuba limu nerituuka mu kawompo. Goliath n'agwa eri. Togenda kuwandiika application nyingi, ogenda kuwandiika emu, egende wali omulimu gwo mu linnya lya Yesu. Togenda kutambula bigere bingi mu ngeri eri divine, otambula ekigere kimu bibiri nga kiri divine n'otuuka mu bibyo mu linnya erya Yesu. Basaba ne bannyabo amafuta ag'endimu n'ekisa ky'endimu wiiki eno bakiyita divine connections. Abasajja n'abakazi abaludde nga banoonya, onoonya naye tolaba, osaba naye toweebwa, otambula wano ne wali naye n'ebibyo ne bikubula. Ozunga nodde eno nodde eri, engato etandise n'okugwako soole bwe baterenga ya divine, soole ojja kugimalako. Otambula n'otambula n'otambula, naye nga buli otambula otambulira bwereere. Okeera n'ova ewaka ng'ogenze ku mulimu, owerekera bagenze kukola, banno bakola gw'otunula. You are not a spectator. No, you don't go to work to spectate. You go to work to work. I go to work to work. I don't go to work to see those who are working. No. Ekintwala ku mulimu kukola mirimu. Sigenda ku mulimu kulaba bakola mirimu. Nedda. Ebyo bibaddewo ng'otambula olinga agenza okwerekera abagenzi okukola. Bikomye. Ogenda ku mulimu okola omulimu. Ekikutwala ky'ogenda okukola. Ogenda kutambulira kigendererwa. Those who walk in a divine way walk for a purpose. Don't just walk. Abatambula mu ngeri y'ebwa Katonda batambulira nsonga.
togenda kulinnya nnyonyo oteekemu tiketi otuuke eri bagamenti ate omulimu tewali ne visa yo expiringe okomewo nga tolina kyofunye. Ebyo si bwe bigenda okubeera, because it is a divine anointing. Ogenda lumu nga lwa mugaso era olutuuka otuukira mirimu, kubanga tomaze gagenda ogenda mu ngeri ya bwakatonda. Bwogenda byoyagala bigenda kubeerawo, si bakuga nti bwotuukidde kale bibadde byakagwawo. No, bigenda kubeerawo kubanga omwana wa Katonda abinona. Ne babinaabeera byandibadde biweddewo, oyo ajja before you bagenda bimulemesa gwobisangewo solo bifuna. Kisoboka omuntu okugenda ewantu ng'oyagala ekintu ne bakikulemesa, oli omulala najja n'akifuna nga ne sente ezizo ziri lower than his. Omugagga yajja ku ttaka lino ng'alina sente mu cash nga ffe tulina za kusonda, naye because for us our move was a divine move. Oli yalina sente yalemesebwa, fe abaalina ez'okukuŋŋaanya in a divine move ne batuwa ettaka. Togenda kumala gatambula mwannyinaze empuliriza, seetaaga kuvulula birusu oba no, njogera gy'oli mu linnya lya Yesu. Ekigere kyogenda okutambula okuva n'olwaleero, if you believe in the grace and anointing in this service, ogenda kumuvinga in a divine way. Bulijjo otambula nga tofuna. Kati ku luno abalina by'otalina bagenda kutuukawo babagambe nti tewali, naye ng'ekiriwo bakiterekedde ggwe. Bulijjo otambula n'okuba miss. This week you are not going to miss. No, you are going to target. This is not a week to miss. It is a week to target. Wandiika, it is a target week. Togenda kukuba bali, no. Week eno Katonda nga baali omunamu, nsaba Katonda omusajja n'omukazi abaludde nga banoonya omwana mumutoole week eno mu linnya lya Yesu. Because it's not a week to miss. No. Togenda kumisinga kye weetaaga. You are going straight for it. Togenda kumisinga ky'oyagala, ogenda kiteeberamu, ate bw'omala okiteeberamu okifune. Abali emitala mayanja teekateeka empapula, bulijjo otwaleyo nga bakumma, bagenda kugamba zireke wano. Naawe ali e Uganda bulijjo otwaleyo ebipapula byo passport ne bagikudiza, bagenda kugamba nti komawo next week ono ne visa. Kajja kuba kamana yakategeeza nti you took a divine move, a divine step to get what you wanted. Tugenda kulaba abasajja n'abakazi nga bali mu bita bafaanana. Basema ne bannyabo, ogenda kulaba abasajja n'abakazi nga be balina tobirootangako. Basema ne bannyabo, what I am, what I have, what you see, it is not what I dreamed. No, it is what God purposed for me. Katonda byakuteekerateekera byogenda okufuna, byogenda okutoola. Katonda tagenda kwata mu abo abalina akugireyo akuwe. No. God, that name God, means a creator. Katonda bwe tukiteeka mulimu waffe tutegeera Katonda. Katonda kitegeeza atonda. Bw'abanga Katonda atonda, kitegeeza nti buli kyoyagala asobola kitonda. He can create it. Olaba omubazi, you see a carpenter. A carpenter, gwe mubuulire bubuulizi kye weetaaga. Embaawo zibaawo awo nga ziri mu shapes ndala. Naye gwe mubuulire nti njagala akameeza nga kalina amagulu ageefunyefunyiza bwe gati, katate waggulu njagalawo etoopu ng'eringa sumbuusa. Teyeetaaga mbaawo ziringa sumbuusa okukolera mmeeza eriko toopu eringa sumbuusa. Yeetaaga mbaawo eziri awo yazikolemu azifuule ekyo kyoyagala gwe kiringa sumbuusa. Obanga omwana w'omuntu asobola okukuggira ekintu kye weetaaga ewatali, ate olwo Katonda. Otambula butambuzi ne kati wompulirira, osobola okutambula n'ogendewo omubazi n'omugamba nti ssebo njagalayo wardrobe
nga kuno kungulu kuno design eriko engeri y'obunyonyinyonyi. God bless you. Kati ate eno munda njagala nga bu cabins bulinga butaano naye bukolenga bulinga ensuwa. Ekyo omubazi asobola okikola. Yeetaaga bwetaazi materials. Gwe mugambe nti njagala bwe kiti. Kale oyo tumuleke omuzimbi omulaba omutwala ku ploti nga it is just a flat area. Nga mulimu n'agawonvuwonvu abamu bamu agayinja n'omuga nti awo njagalawo kalina nga ya floors 8. Omututte ku kintu nawe ekiri shapeless. The place is shapeless. Abamu no ne ploti zamwe zirimu no part of it is a swamp. Ebamu olina ploti yewagula side em eri wagulu endala eri wansi. Omuzimbi omutwalawo n'omugamba nti njagalawo ennyumba nga eri waggulu saagala nyumba ya wansi kyokka ploti yo part of it eri wansi. Gwe n'omugamba nti saagalako go down saagala njagala nyumba ng'esituse bulungi. Kati omuzimbi mu magezi gaago obuzimbi n'akugamba tujja kwetaaga kino gwegamba gwe tolina nakubeera kuteeka mu magezi go. Gwe mubuulire kye weetaaga teekawo sente ebisigale bimulekere. Katuveeyo abakazi bano ab'enviiri obalaba otwala mutwe gwo nga gulenga bwe gufaanana. Abalala n'enviiri zibeera tuzanda okuyisaamu ekisanirizo nga zonna zaakwata zijjudde growth. N'oteekawo omutwe. Omukyalo ono maama Saaluuni obaani nakkakkana mu mutwe gwe n'aleeta akazigo n'aleeta kali n'aleeta amazzi n'atabula ebintu bye nga baabitabula. Ogenda okufuluma mu Saaluuni ng'akaviiri kagenda okusinga eryenvu. Kyokka nga wazireese nga ziringa sitiruwaya zeezinze zeekutekute nga ne bakuyisaamu ekisanizo okuba enduulu. Kati nga tonnafuluma akwata akasanizo n'ayisamu nga kaseerera buseerezi. Naye nga buwaleese enviiri baaba nga okuyisaamu ekisooka ekisanizo okuba enduulu. So bwe babanga abaana b'abantu basobola okugonza ebintu to that extent ne bakuwa kyennyini kye weetaaga ate olwo Katonda. If a human being can give you your request according to what you asked for in terms of services, how about God, the creator of heaven and earth? Otuuka butuusi wa muntu n'oteekawo idea yo architecture omulaba kyoleese okireetera mutwe gwo gamba okyayimagininga n'omuga nti njagala ennyumba ng'efaanana bweti ne bweti njagala ng'eriko akabalukoni n'omubunyonnyona nga bw'obyetaaga ye n'abikuteera ku pepa n'akukola ni artistic impression n'ogirabira ddala ng'ennyumba yawedde dda. Ofulume wa architecture ng'ennyumba yo ewedde nga bwe wagyagadde nga bweri ng'era bw'otuula bw'oti ogiraba naga nti kati eno ye living room, eno bedroom nga naawe ogiraba ne bw'oba oyagala kati kutengenooje gwe tulimu akuteeramu ne furniture akuteeramu byonna ne toilet n'ateekamu. Kwegamba ova wa architecture nga buli kintu kyonna kyonna nga bwe wakimugambye akitaddemu on paper. N'ofuluma waali nga buli kintu kyonna kyonna okiraba era nga wookyagala we kiri. Nawe nti olaba wano ojja kuyingirira wano bw'oyingira bw'oti. Kati wali abaana bajja kukwata sayidi yeeri kati gwe omukulu mwe mukwata sayidi yeeno. Bano abagenyi abazze ba visitors bagenda kusala mu busazi badde eri oba tebajja tuuka eri bo bajja kukyamira wano bwe muva wano ku dining table mwe mudde eri bano ne badde eri bano ne badde eno nga mu butuufu okiraba ng'akitaddewo ku pepa weekiri. Oyo muntu era ovaawo ng'okakasizza ng'era okiraba nga bw'okyagala ng'oli satisfied. Kati Katonda kino kyagenda okukola bwe mubuulire bubuulizi oyagala ki
bwe mutegeeze butegeeza oyagala ki? Because it is not a mere week. Ngambira neighbor, this week is not a mere week. It is a week for divine connections. You are meeting divine people. Togenda kusisinkana abantu babdo sinkana nga ababulijjo kubanga ne bo sisinkana ababulijjo this time bagenda kubeera abantu nga banjawulo. Yes, omusajja ali bikwatuma essula 3 omulema eyabeeranga ku lujjo olulungi abatume yabalabanga bajjanga okusaba golooza olwo lwali lusoose okusaba. Do you think that day it was the only day for Peter and John to go for prayers? They used to come for prayers. But that day was a special day, a divine day for that man at the beautiful gate. Nga nawe bwogenda okulaba nange bulijjo ndaba bulijjo musuma mutawo omulaba era omuwulira. But today I am in another anointing. Kanewole ekigambo ky'omwana Pastor Mutawe in another one. City St. John in another naye kati Pastor Mutawe in a what? In another one. Kati neerabira waliwo badondabira nondabira nti this time I am in another anointing for giving you divine connections. Divine. Everything divine. You are going to do it in a divine way. Mu ngeri ya bwakatonda bwokka. Basema ne banyabo leero tolina era wazze tolina, but with the divine touch you get more than you expect. Olunaku lwakya lumu ng'eyali talina yadde akantu nga kyalinawo ke kafo ke mwatuula mu kkomera Yusufu. Olowooza mu kkomera obeeramu n'ebibanja n'ebyapa, oyinamu ne dining simanya na biki na biki, naye ssebo lunaku lwakya bw'afuutuka awo eri gy'agenze after the meeting yava mu meeting nga obwakabaka bonna obw'Emisiri kwegamba Misiri yonna okuva gy'eva paka ne gy'ekoma bamuwadde okugifuga. Kamu kokka ke baatamukkiriza y'entebe ya Falaawo, naye ebisigadde bw'oba olina kye weetaaga Emisiri oteeka okunoonya omusajja gwe bayita Yusufu. Toyina ky'osobola kugjawo oba bakuyitaani oba oli ani, you go through Joseph. Because a day came like another day, but this day was a divine day for him. Olunaku lwakyanga ennaku endala era yanaaba mu maaso nga bwe yali anaaba, yasenya amannyo bw'obeera nga mukomera basenya, n'ayingira mu lunaku ng'era olulinga ennaku endala naye nga luliko ekisa ekirala. Lwayingidde mu lunaku nga bw'oyingira mu nnaku endala naye olwaleero luliko ekisa ekirala. Obanga omuntu asobola okuva ewaka emmotoka n'emukoona n'addayo nga simalamu nga mufu, lwaki tokkiriza nti osobola okuva eka n'otomera mirako n'oddayo nga bikyuse? Kati mirako ke kutomereko. Obanga emmotoka etomera omuntu n'addayo nga bamugolodde, kati mirako ke kutomere oddeyo nga bakubuliddwa nga bagamba ye gwakomyewo bannange lumu mirako yantomera nenzira ewaka ne bagana okunzigulira nga mirako yentomedde. Natuuka ewaka nenkuba eŋŋombe piipi piipi nga wali waggulawo, ne bawenjula ne ku ddirisa ne balingiza ne bazzaawo, nenziramu piipi nga baggulawo. Nga siula lusoose okula emmotoka, nalina emmotoka naye ku luno nga gye nzigiddemu si gye nyina okuggiramu. Bwe baalingizaayo nga si yenze yadde piipi ekuba, era nga bali ekuba bulijjo ne bagulawo. Ku luno piipi tasobola kuguzaawo luggi. Nakuba piipi paka nga
ngambye bwe siive mu mmotoka muno tebajja kunzigulira piipi nengivaako nensituka nze kennyini nenva mu mmotoka neŋŋenda nenkonkona baamala kundaba neba nti ate fe buli bwebedda tumanyi nti abantu balina gye balaga bayitawo wano nga yegwazze konze yenze nsaba Katonda omuyinza ebintu byonna. It was a divine day for me that day. Navaayo nga ndi mulala nenzireyo nga ndi mulala. Wavudde waka ng'oli mulala oddeyo ng'oli mulala. Kisoboka. Omusajja bamuyita Zakaliya yava ewaka n'agenda okuweereza nga olwala oluwalo lwe ng'ayogera. Era yasibula madamu n'aga nti honey Elizabeth, I've gone to minister. I'll be back as usual. Maybe when I come back, I'll take some nga programs zaabwe bwe zaali. Yagenda okudda this time nga tayogera ageza bugeza. Nga Zakaliya, he could not speak because yatomerwa ekyamagero. Yalaba malayika n'amugamba nti Zakaliya, okusaba kwammwe kuddiddwamu. Okusaba kwammwe okw'omwana kwe kundeese wano. Era bw'ati bw'ayogera Mukama, mukazi wo Elizabeth agenda kubeera olubuto. Era mugenda kuzaala omwana. Zakaliya baali baasaba Saara ne batuuka nti Katonda yetugimusonyiye. Ffe katuweereze. Era nga naye bw'olina ebintu ebimu biwavaako n'obisonyiwa Katonda nti ekyo kyo nkimusonyiye kati kankwate birala. Naye Katonda tebamusonyiwa kyamagero. Lwaki tebakimusonyiwa? Kubanga yaba akiteekateeka ng'alina ttama yokireeterako. Toyina kapasite Mugamba nti tokireeta. Era time weetuukira oba oli awo nga yabudde. Saara yatuuka n'asonyiwa Mukama omwana n'agamba Ibulayimu nti nze ekino ekintu kireka Katonda tekinjagaliza. Emyaka togiraba ebbeere lino linsobola okuyonsa omwana li emyaka gyange olaba gigenda. Wali akawala kano akawala kano ketukola nako wano ko kati emyaka gyako gikyali ndowooza koba ogenda mukwasaganya ekintu ekyo nenze emyaka giyise. Bw'atyo Agali bw'agwa mu kintu ky'atalina kubeeramu. Naye Katonda nga batamusonyiwa kyamagero, ebyo bye baatuuka beena okuleeteramu omwana n'amuleeta. Naawe oyinza okuba nga Katonda yenna bye wamusonyiwa, olunaku bwe lunaatuuka olwa divine appointment yo, Katonda agenda kuleeta mirako yo. Agenda gireeta. Kino kyenjagalira Katonda bw'aba aleeta mirako, oba emyaka giyiseeko oba gituuseewa, ekyamagero kyo w'okituukira w'okikwatira. Ekyamagero kyo w'okituukira w'okikwatira. Luno olugero nze ngenda dukyusa. Bagamba nti olumbe musolo bwe gukusangira oguweera. Nze siri bulumbe. Nedda. Ekyamagero tekyewalika. Bwe kikusangira w'okitwolera. Ekyamagero oba kikusanze ku myaka emeka oba emeka awo ogenda okifunira. Ebyokukola byangu nnyo, very simple. Tubikole Bayibuli. Ngenda kutwala mpolampola wiiki eno. Tusabe Katonda omuyinza ebintu byonna. Atali kamwenkana era amufaanana. Ogenda kulaba nga by'otaalina obirina. Ogenda kulaba nga by'otaalootako Katonda abikutuusizzaako. Abamu otuulamu gye bakuzaala n'ogamba ne bannange nze kati n'asobola okutwala ebintu bino, ye kakati n'atandikirawa. Ekisooka saasoma. Ekyokubiri Kampala najja nga enzija yange yeeyo. Mu Kampala ndimu bwomu. Kati Katonda anankola ntya okubeera nga nange nsobola okubaako kyenfuna? Basabira banyabo, togenda kufuna bintu kubanga olina ab'eŋŋanda. Togenda kufuna byenjogerako kubanga olina obuyigirize bungi. Nedda ssebo,
webale kusoma congression nebye twogerako Katonda yagenda obikola Katonda yagenda okuqualifyingisa. You don't qualify because of a first class degree. It's not a qualification of a miracle. No. You qualify because God has qualified you. You get what you get because the heavens have endorsed it. Tofuna byofuna kubanga ekyalo kibikwagaliza baseba ne banyabo ekyalo kyonna ne bwe kiri kwagaliza okubeera n'ekintu Katonda nga takikwagaliza tolikifuna. Ne bw'olibanga akifunye olifa. Naye afunye Katonda kyamuwadde nga yakimwagaliza abeerawo awo nga mulaba tagenda. Mmwe mumulekawo ye nga waali. Mako esura 10 kanve kurana mu mukaga. Mark chapter 10. Awo ne batuuka, I'm reading from verse 46. Awo ne batuuka Yeriko. Bwe yava mu Yeriko n'abayigiriza be n'ekibiina kinene omwana wa Timaayo Batimaayo omusabi omuzibe w'amaaso yali atudde ku mabbali g'ekkubo. Awo bwe yawulira nga Yesu Omunnazaaleesi ye wuuyo n'atandika okwogerera waggulu n'okugamba nti omwana wa Dawudi Yesu musaasire. Bangi ne bamubogolera okusirika naye yeyongera nnyo okwogerera waggulu nti omwana wa Dawudi onsaasire. Awo Yesu n'ayimirira n'agamba nti mumuyite. Ne bayita omuzibe w'amaaso ne bamugamba nti guma omwoyo golokoka akuyita. Naye n'asuula engoye olugoye lwe n'asituka n'ajja eri Yesu. Yesu n'amuddamu n'agamba nti oyagala nkukole ntya? Omuzibe w'amaaso n'amugamba nti Laboni njagala nzibule. Awo Yesu n'amugamba nti genda okukkiriza kwo kukuwonyeza. Amangu ago n'azibula n'amugoberera mu kkubo. Yimusa emikono gyo. Katonda omuyinza ebintu byonna ekitiibwa n'ettendo byonna bibyo. Obujulizi n'essanyu n'omukisa bye byaffe. Neeyambula ekitiibwa kyonna ku lw'ekigambo kino kyogenda okitumulula. Ayi Mukama sinze era siffe wabula erinnya lyo lye liba liweebwa ekitiibwa. Abakazi bano n'abasajja ng'olunaku bwe lwakya nga luliko abalemesa naye kubanga it was a divine day for Bartimaeus. No one managed to hinder Bartimaeus' miracle. Nsaba n'olwaleero yadde aboogera bangi yadde abalemesa bangi omukazi ono omusajja ono twabawona kimu ekimulemesa okuyingira mu divine anointing ye. Era waafiira wano era n'abamu nga tanava wano divine calls, divine messages, divine appointments bazitandikirewo amafuta agabeerebe gatumunye erya Yesu. Amiina. Olunaku lwakya nge omuzibe w'amaaso awulira waliwo ekigenda mu maaso. Ate nga si gwe gwali gusoose okuwulira. Ekibuuzo ekyo ky'owulira nti ani ayita. Kabonero akalaga nti ebibaddewo ebirala abadde abiwulira. Kati abuuza kubanga awuliddewo ekyenjawulo. Who is that? Nga bw'ogenda okuyingira ewantu okonkone babuuze nti ani akonkona naye nga babaddewo abaakonkonye before you. Bwe banaabuuza nti ani akonkona babagambe nti mutaawe. Teekawo linnya lyange oba tolina linnya. Bwe banaawulira nti mutaawe yakonkona bagende nti mumugulire ayingire. Basema ne bannyabo ogenda kukonkona ku nzigi ez'abanene nga tebakkirizayo bantu bakukkirize gw'oyingire. Ogenda kukonkona ku nzigi ez'amakampani amanene ye ogenda kukonkonayo otya? Tugenda n'engolo oyo n'otandika okukonkona n'otandika okukonkona ku luggi. Ogenda kukonkona mu ngeri eno ogenda kukonkona na application. Togenda kukonkona na kiyinja oba oyina akuuma akanenenene ogunda olugi lw'abandi. No. The way you're going to knock is by application, by writing a proposal, by putting there your bid.
ogenda kukonkona mu bitongole ebinene ng'otuteyo empapula obagambe nti we are a company accredited to do this kind of service. We would wish to give you our services. We trust we are the best company we need to deal with. Otekeyo empapula zo ne proposal zo onaaba oli awo nga bakugambye nti jangu, onooba oli awo nga bakuyise bassemale bannyabo Katonda nga baali omulamu mu anointing eya divine, ogenda kutambula mu ngeri eri divine, teri alina capacity kulemesa kuyingira. Tebaakaberekebere mu mpapula so ne balaba ng'ezo ze zisinze. It was one day nali ntambula nga noonya emirimu nga n'engato eggwere dolo sinatandika kukola ngato za divine. Engato ng'eringa ekyennyanja gye nali nyambadde nga neeggweredde. Mukama n'aŋŋamba nti ojjukira gye wateeka application eri wali okola internship nga nno wayisewo ebbanga mwaka yese wakati ogumu kitundu n'ebiri ne mugamba ndikyajjukira. Mumanyi Katonda ayogera, bw'aba tayogerangako naawe gwalowooza nti ayogera, naye Katonda ayogera. Bw'aŋŋamba bw'atyo ne mugamba nkyajjukira n'aŋŋamba nti ddayo, nenzirayo ŋŋenda okutuukayo nga ne ofiisi mwe nateeka application baagijjawo, baagikyusa. Mumanyi companies alternate offices nga ewaali ofiisi baakyusawo waliwo birala nga ofiisi baagizza walala. So in that transition ebipapula byonna ebyali omwo they misplaced them. Kati baŋŋamba nti do you still have that application on a soft copy? Konze I have it. Nange nali simanyi gye biri naye naga nti I have it because yali evudde mutwe gwange. Ne baŋŋamba go and bring it, go and write another one. Ne ŋŋenda ne mpandiika ne nkomawo. Naye mu kuwandiika kwe nawandiika, bw'oba owandiika application olina bu information bw'oyongerako bu other things you know. I can do this also, I can do this, I know this, I know this. Kati mu obwo akaali kasembayo ke baali beetaaga mu company. Nkitegeera ntya bwe naleeta application bagisumululira awo there and then ne bagiyisaamu amaaso. Mpulira ono agamba omune nti tubadde twetaaga wa radio production onuwuuna abimanyi nga ke kasembayo wansi bwentyo ne nnyingirawo naye nga byavuddewa Katonda yaŋŋambye nti genda. Akaseera ako ng'amanyi nti there is a need in that place. Kati you are going to walk in a divine move. Katonda agenda kujjukiza era mu mafuta gano aga divine connection okutuuka okome okubeera very alert. Bw'owulira Katonda agamba nti take this move, take that move. Bw'owulira nga Katonda agamba nti genda wano newankubadde baakugamba tewali mulimu ddayo. Bw'owulira nga Katonda agamba nti ddayo ku visa ne babeera bagamba tetuddamu okulaba wano ddayo. Eyo gye nkugamba baali bankolako ne bbaani, bankolakoko ku bbaani ne baŋŋamba nti siddamu okuddayo. Naye Katonda naŋŋamba nti ate wakyaliyo omulimu ogwo. Olwo baali beepampalise nga bangobye nga tebategedde ani yandeeta. Tebangoba nti nalina byenzibye, sirina kye nali nzibye. Naye environment yaliwo. One day navaayo nga ndi mulwadde nga nkola nnyo very alert nga nvaawo leeti. Kati kwolwo navaayo ne ŋŋamba kansooke mpite mu kibuga, nali nyina byengoba bwe naakomawo pumulemu ngende. Bwe navaayo mu kibuga okutawuka jjukira omubiri mukowo ate mulwadde, nagenda okuzuukuka nga saawa ziri 2 ez'ekiro. Ng'emirimu gyannawo okulipotingawo ku saa 10 nga siwali agyatendinzeeko. Essimu baazikuba ne bakutuka bukutusi nga nze simanyi biri buuzi. Ngenda okudda engulu because the body was weak and sick. So ntuuka banga nti ogayalidde emirimu. Nagamba navudde wano nga sewulira bulungi. So ebimu ku byangoba byebo nti saabeerawo okukola mirimu gye nalina kukola naye nga beerabire nti nkeera nnyo nvaawo leetereta ate nyina okudda olweggulo. So the body was very weak and sick. So kati beepambaliko okungoba bangoba n'application n'apologies ne nziwandiika
paka kwetondera asikaali naye nga ne baga nti kati tetuddamu kulaba wano naye Katonda ng'era alemerega nti omulimu gwe weeguli kwegamba mu bintu bino ebya divine oteekwa okubanga okutuuka okulibera alaati ne bakugobera bakusenza luti ne bateekawo n'abasirikale bagamba asikaali nti ono temuddamu muyingiriza wano tayingirawo naye sebo nkulaga nti era naddayo Katonda nga yagambye Katonda bw'anaaba yayogedde mu bintu bino ne baba n'agamba nti ovaawo ojja sigalawo ne baba n'agamba nti tukugobye tebalina kapasite ekugoba when you are on a divine appointment tebajja kusobola ono omusajja bano abatume baali bangi ye ng'ali omu gwe osobola okuleekaana n'osinga abantu abangi. Can you shout kati ne bwe mba nga ndi omu Katonda wendi ku muzindalo can you make a noise n'osinga nze nga nsazeewo okuleekaana omusajja ali omu ate ng'ali wansi sigamba nti ayimiridde nti anaasuna n'aleekaana eddoboozi erigana ali wansi mulema is down bali bayimiridde aleekaana naye bamugamba sirika naye omusajja Yesu naga nti mumuleete. Lwaki tebasobola kulemesa kuleekaana kwe kutuuka wa Yesu? Kubanga it was a divine time for him. Emirundi mingi bayitangawo goloza bonna abaleekaana nga Yesu yayimiranga n'abagamba baleete naye ono kubanga biro bye byali bituuse appointment ngeri divine yaleekaana ne bayimirira Yesu n'ayimirira n'amutumya. Nsaba Katonda nga baali omunamu bw'okubanga kubadde kugaba mirimu nga onaatuuka giwedde bayimirize mu interview de paka nga empapalo zo ziyiseemu. Nsaba Katonda nga baali omunamu kisoboka ennyonyi n'eyimirira n'ekansolinga n'okyusa mu flight time. Flight time esobola okukyuka ng'ekyusirwa okuba gwe osobola okgenda. Kisobokera ddala basema ne bannyabo abalala basobola okuleka naye nga mu kuleka ako mwe muli obujulizi bwo. Kyasobose dda when God is doing it in a divine way he can do it in any way. In any way he can. Omusajja aleekaana mulema muzibe w'amaaso atudde talengera na direction nti oba ali wano agambe nti kampointinge wano eddoboozi lyange nkasuke ali wansi talaba. Oyinza okuba nga by'otunuulira bw'oti mbutuufu tolabamu kikyo naye Katonda bw'aba ayinamu ekikyo ogenda kuleekaanira Yesu ajja kugira ekikyo mu linnya lya Yesu. Awo bwe baawulira awo bwe yawulira nga Yesu Omunazaalesi ye wuuyo okuwulira ako kukwo. Don't wait for others. Enjiri ng'ebuulirwa abalala baba tebanakiwulira gw'okiwulidde owulira okitandise okiwulira have you started to charge otandise okukyajinga otandise okiwulira nga ofuna kyobadde tolina are you feeling it otandise okiwulira munda mu gwe ng'otandise okweraba ng'akirina. That thing is what I'm talking about. Ono musajja yawulira nga waliwo omuvu etambula nga waliwo ekigenda ekitali kya bulijjo n'agamba nkola ntyo kiyingiramu. Basemere bannyabo you have a way to enter into it even if there is no way. Oyina engeri gy'osobola okiyingiramu newankubadde nga kirebeka ng'ekitalina ngeri. Tulabye abantu nga batuuka ku pulezidenti nga tebali ku appointment. Temukirabangako naye ogenda okulaba nga amutuuseeko. Olwala akawala kaafubutuka mu bantu tugenda okulaba nga kali awo maaso ga pulezidenti. Abasirikale ne bagezaako kasikawo n'abagaana. Akaana tugenda okubeera sitoli yako nga taata waako yali omu ku baazirwanako. Kalina ensonga. Era okuvaawo ne bakatwala nawulira nti kaagenda ne bakasomesa kale kakati kalinza okuba kali mu magye omwo kubanga ebintu byadda. Kubanga ko kye kaali kaagala kuyingira magye. So Katonda asobola okutemera ekkubo mu ngeri yonna n'otuuka weeyagala okutuuka if it is a divine move. Ogenda kutuuka basema ne bannyabo we tuli
Katonda yabadde akikoze era yakyakikola era yalikikola. Abantu babadde tebabyagala. Omuntu akutwena ako n'ennyindo neefuuka ng'enkata n'obeera ng'amuunyirira naye tumuunyirira naye nga ky'olimu ky'oli kyekimuleetedde okufunya ennyindo. Bw'oba tonnafunayo yafunya ennyindo ku lwekyo ky'olina then okyabulamu okukola. Twongere okuseesaamu. Katonda akola ebinene mu linnya lya Yesu. Ekintu kyo kiteekwa okuba nga kirinako gwe kitunuza nga anyinyibadde ng'alinga atunula mu kaleega. Mwepanka obulungi bakazi mmwe, ani atanyibala nga atudde mu kaleega? Kigezeeko olabe. Try it. Buli woogenda otula mu kaleega olina okunyibala mu bwoti. So Katonda agenda kukolera paka nga waliwo anyinyibala. Golooza bano bwe baagamba nti mumuleete bamuleeta mu ssanyu ng'ate be badde balemesa. Okiraba nga abadde akulemesa ate gwe bagenda okutuma. Abadde akulemesa gwe bagenda oga nti mumuleete. Abalemesa be baagamba nti mumuleete baabano be baamala omugamba nti sirika. You are making noise for the rabbi. Kumbe bosi awulidde. Yadde bano abalono bakusirisa bosi agenda kuwulira. Bosi agenda kuwulira oyo gw'ensongako oyo. Agenda kuwulira era agenda kukola order. Order from above nze gye mmanyi yeeno. Order from above esukulumye yeeno. Yagamba mumuleete. Obanga president bwagamba nti mumuleete oli omwala gwe mbadde mbagamba yabagamba nti mumuleke ne bata. Akawala ne kajja ne kamunyonyola bulungi ensonga yako negguka. Naawe Katonda agenda kubaako byagamba nti mumuleke. Agenda kugamba nti mumuleete. Omulabe we agenda kuleeta nga tategedde. Omulabe we agenda kuleeta nga tategedde. Golooza Kamani yali akimanyi nti byateekateeka bana bya Molodokaayi. Bamubuuza ekibuuzo nti omusajja kabaka kwasanyukira ng'ayagala okumusanyusa, ayagala okumusiima. Olowooza yandibadde amukola atya? Yandibadde amuwaaki? Kamani n'afukumula ng'akimanyi byonna bibye. N'ateekako byonna wegamba bwekubanga eri testi baaba baamute yayiwaawo ebintu nga byonna amanyi bibye. Olwabimala nti kati omusajja gwe bayita Molodekaayi bw'oba oleeta naye nga bw'obyogedde bana tojjaako yadde naaka byonna bimuwe. Kati wabeerwa agenda okuteekateeka ofiisi aga nti twetaagawo GM kampuni yaffe erabika ekuze tufune oluno nga gwe boogeza gwe babuuza ye manager. Ndowooza kati we tutuuse we need to get a GM. What do you think the office of the GM could be having? Manager ayogere kwegamba automatically from a manager to a general manager. Tokiraba? Bw'oba obadde manager then general manager kati yeno wajja wano. Ayogere ebintu byonna byawulira bagenda okulaba nga promotion later evudde wali ku assistant manager a general manager. Nga ebuuse bweti nedde eno kati Katonda ekyasobola ekikola akisobolera ddala bulungi nnyo. Obanga yakikola ku mulembe gwa Kamani n'amubuusa n'amuyisa ku kufa. Ekitindiro kya Kamani kyali kyakutta Molodekaayi n'Abayudaaya. Kyamaliriza kisse Kamani ng'Abayudaaya basigaddewo nga balamu nga n'ono yali main suspect to be killed atutte ekifo ekinene. Kati simanyi ekibala ekikupangira oba bakya bakupangira oba bali egyokolera oba bali awo obeera abamu owooluganda lwo yennyini yali mu lugwe. Naye baaba agenda kukyuka nga bena n'ebintu byakyuse. Akatambi kagenda kukyuka ensingulula. Akatambi kagenda kukyuka kabadde kagenda bwe kati kagenda kudda eno mu linnya lya Yesu. Bigenda kukyuka kubanga we are in a divine anointing, a divine week. Kamalize n'enyiri zino bikula
Samwiri ekisooka 2:8. Samwiri ekisooka 2:8. Luka Misinde. Otuuseewo agambye atya? ayimusa abaavu okubajja mu nfuufu, asitula abeetaaga okubajja ku lubungo, okubatuuza wamu n'abalangira basikire entebe y'ekitiibwa. Kubanga empagi z'ensi za Mukama, era yateeka ebintu byonna okwo. Empagi z'ensi za Mukama, ebintu byonna abiteeka okwo. Bw'abanga ayimusa omwavu okumujja mu nfuufu, naawe akugattemu abo b'ayimusa mu linnya lya Yesu. Because of the divine week with the divine anointing, Katonda akuyimuse akujja eri mu batategerekeka, akutuuzamu n'abalangira. Katonda akukyusiza entuula, akukyusiza ensula, akukyusiza endya, akukyusiza entambula, akukyusiza ennyambala n'entunula agikyusizeemu. Abikyuse byonna akutuuzamu n'abalangira b'abantu be in a divine way mu linnya erya Yesu. Kikubeeko. Yimusa emikono gyo n'ebintu bye tuve wano. Nsaba Katonda omuyinza ebintu byonna, essaala gy'olina ya dakiika ntono nnyo gisabe woowe oyagala akutwalire ne divine way. Katonda omuyinza ebintu byonna, abakazi n'abasajja Mukama enjiri bagiwulira, essaala bagisaba, era nsaba Katonda omunamu batambule mu kisa ekyo n'emafuta ago agamuvinga in a divine way. Era nsaba bwe basimbula okufa wano ne baati banasimbula amasimu agakubibwa gamere divine calls mu linnya erya Yesu. Nkusindika mu kisa, nkusindika mu mukisa, nkusindika mafuta, nkusindika mu connections eziri divine, nga bakuteeseza bubi Katonda akuteeseze bulungi, nga bakupangira bubi Katonda akupangire bulungi. Nsabidde ensawo yo, nsabidde essimu yo, nsabidde email yo, nsabidde social media platforms zo, nsabidde office yo, nsabidde edduuka lyo, nsabidde account zo, na buli kikyo kyonna Katonda akikwatako n'omukono gwo oguli divine. Ogenda okutunula eno okutunula eri, nga buli w'okuba amaaso byonna by'olabako bya divine things. Nga buli kyonna ky'otunuulira, it is a divine power that has made it. Yimusa emikono gyo agawo kulokokaddemu ebigambo bino. Gamba nti Yesu, nze yogera amannya go agange Victor Francis Mutabe. Gamba nti olwaleero ndokose mu linnya erya Yesu. Yimusa emikono abali ku radio n'abali ku TV, abali ku ttaka n'abali yonna emitala mayanja, social media platforms zaffe wonna, nsaba Katonda ako week ennungi. This is a divine week for you with the divine connection, with the divine anointing. Whatever you're going to lay on your hands, I pray that it becomes divine. Buli ky'ogenda okukola okikolere mu mafuta n'amaanyi agali divine. Oyingire gy'otayingiranga, okwate ku by'otakwatangako, otuule ne b'otatuulangako. Katonda nga bali omulamu akikolere mu linnya lya Yesu, akikolere nga bukya, akikolere mutuntu awo, akikolere olwegulogulo, ekiro kibeere bwe kityo ne matumbi budde, divine calls mu linnya lya Yesu. Tusisinkane ng'olina ebiri divine nage nga mbirina. Kikubeeko in Jesus' name. I love you. Jesus loves us more. God bless you. When your time comes, no matter what, the story must go. Bw'onoowuliranga ebiragiro bya Mukama Katonda wo bye nkukuutira leero,